Mujye bali kubabalayo bali final channel mwe bali subscribing mwe bali liking mwe bali commenting. It is the final channel Zanella Answered SPV Graphics. Farida Nakazibwe ye muntu agudde mu midumu ya people power. Omanyi people power omukulembeze wayo oba spokesperson wayo yavayo na agamba nti banaye aba people power temuvuma. Na ye abantu abali mu people power simanyi if I can understand them or not, but I know people are desiring change. Change. Naye Nakazibwe naye yagambye, yes, she's for change, but what type of change? Not a mere change of faces, but change message eriwa. People power ndoza mulino kutunda message. Mugamba agende, bwagenda chiche muleta. Naye ngera people power yobwebera. Teyagala nyo muntu asaba credentials. Eyasemba okusaba credentials ezo yaliani. Eyazitandika kangambe yazitandike yasemba yali basajja mivule ne bamuweri nyawo ngalisembayo nyo. Sijagala naliyogerako naye nawuliranga abantu basajja nyo konzi chichino banaye oyo naye yavumwa lwakusaba credentials oba change chije muleta wadekale ye yayongera mukebibye naye yasoka yali mwana muwala zali ye yasokera dala okusaba credentials za Bobi Wine. Zari wasaba credentials chebata amuvuma chebata amugamba ngate chiriyo guli gwali muliro gwennyini era mwana muwala zali na amalirizanga avudde ku credentials data adikakola bibye na ulide yaguze flat ngakuze emyaka ana sile mama na ye waamanyi nyo omulale yadaka ho yali male mabirizi ebibye mpulira koti yabigobye emisango jawaba temuli magezi teyata demu bwongo engeri jalopa mwe misango je echabulamu kwa kulope misango nagamba male mabiriza lopa nye misango naye tawangulanga yo nagumu gwe manyi okujjako nga yawangula ogwembuzi eye wamwe je mubeera musobolo jiwandika wawo kati mwana muwala Farida Nakazibwe ye yaluguddemu oluvannyuma genda ku Twitter nagamba yes I'm for change but what type of change, it's not a change of faces, please push the message. Kati aba people power tebasomye kumalayo balabyenga azalawa neme kirala newunya Nakazibwe Bobi Wine wa mu interviewing ako ku show yo mwasuze motya no interviewing Bobi Wine. I'm very sure baina che bakugamba at the time ngo ba interviewing okujja konga te wabasobola basa aba changes abantu echi bakuvumisa balabanga tegwa omuntu ali informed nnyo. A news anchor asomya mawulire owulide message ya Bobi Wine nene nyo wandibadde oyambako na buyambi kujitambuza bowe balaba kati balabira dalanga ogezaako bagamba nti ebanga lyomaze ngokola story za Bobi Wine tonalaba message mu butuufu bayinza okugwama amaanyi ne bakuvuma abala ne bagamba gwe osaba credentials oba message ate omusituzi webigugu yakuwa message chinyavo. Fanaye ebintu bino bizibuzibu nabagamba ekyamanyi kyennina mu mbu y'obufuzi bino ke kalulu kange nze sisobola kuba bikonde sisobola kwokya bipiira sisobola kwevuma n'abantu naye kyennina ke kalulu kange ndowooza n'opinioni yange wano ku final channel kati Nakazibwe simanyi credentials baze sababu Bobi Wine yeka oba buli omu kubanga waliwo azaawandiise wano n'agamba let's not attack Nakazibwe. Maybe Hachano was scientifically infiltrated by the one so called Sally. Ngabwe ya chikola anganga akwana na mere. Mujukiro utawala Nakazibwe ne na mere. Era byebimu na mere ne na mere byebimu. Kati na mere si na mere. Sally. Chigambibwa. Chirabika Sally ye ya wandi sebyo. Nga scientifically ayise muchano ya Nakazibwe. Kuba abantu beewuunya nnyo ne bagamba Nakazibwe ono ayinza ati okusaba credentials nga teyazisaba ku Sally. Kuba Sally sebo naye yalina credentials. Naye Nakazibwe yalekawo abasajja bonna mu Uganda n'afuna Sally. Sally n'amufera. So ekitegeeza nti credentials oluusi ziyinza obutamatalinga nnyo kisinziira omuntu ye kikyakugambye. Kubanga era oli bangi balimbiddwa ne credentials. Credentials message.
nemererwa kwa ule chigambo ku credentials ne message simanyi nakazi we yabadasa ba credentials oba message yanga yadasa ba message eh kale ekintu kirindi nakazi bwe yabadeta saba ku credentials atera yabadeta saba message yabadasa ba manifesto ya people power chuchi tufu people power efunya obuwagizi bunji nyo ne Bobi Wine anyway to inza musa ba manifesto ngatana bakola nomination tanabera obadala ali candidate so ndoza people power egezeko okufulumya manifesto yayo in bits kunsongeze njawulo pulira people power eri bukola manifesto nze omusaje ali akoze manifesto ebyo bisera nga nchali field reporter nenji soma nengamba mutufu ono muwo wa president chokeje unyisa ebisera ebyo salonda kuba nali ate nina okubera mu field reporting amawulire katate jukira eba kwa locating anti gwe nero ogenda ku reporting e Masaka bakuzala mukono kitegeza toliloonda ba report ebisera ebisinga tebalonda lwa nsonga eyo so omulundi ogwo nali ngenda kulonda Abed Bwanika I think is one of the people abali balese presidential manifesto nga mu butufu erikiria era gwe nali ngenda okulonda naye saasobola kulonda okujja kwa ku mulundi guno akalulu kange kubambi akalulu kange nozono mwana ayagala mulasi akayimba ako kawanyumira ono mwana ayagala mulasi ii kayimba ako kaine ngeri je kanyumira tikantwala ka akalulu kange Kati wagamba yo wa people power oyo wa NUP oyo wa NRM na magamba democracy osobola okubeera wonna woyagala si musango kuba wa NRM si musango kuba wa FDC si musango kuba wa DP si musango kuba wa ANT na bagamba this platform is open gwe buli wobeera ne story yonna ngoli willing okumpa information nja kujisharinga ku da final channel so onako olwa lero sharing zenu ya people power na Bobi Wine chitufu olaba vane bagama mukendezo kuvuma aba people power mula bikamuvuma nyo mukendeze muko mukuvuma mutandiko kusindika message musabe manifesto ya people power mubenga checho che mutwitinga ko che chimuche nabagamba ne ku mwana muwala fulufiga ebanga lya malanga avuma Bobi Wine senga ali mala tubulira muzeyi byagenda okola I think it would be a better idea better message and everything. Ndowoza faida nakazibwe yabade misunderstood. She was only demanding for manifesto. I think time will come manifesto wajimuwe wa debaba na Uganda. Bali mugia ya kuchusa, tebagala nyokwefula nti totegera bintu. Nti goyagala after 34 years babikunyonyolera. Oli agamba twagala Uganda empya. So buza Uganda mpye genda bela mubichi. Tota andikate bawa mvuya. Gwetunula butunuzi. Na yenze sigala ngamba. Democracy means a difference in opinions. Nsobyo bela onti people power. Taya gala nyoku bela anga abantu. No, nesi people power yoke. Vivina vyo na nene aremu. Uogama di oliwa people power. Ate bakube migo miiti divunyo. Chokate nga bagambye. Bata dewa democracy osoboro kuro ndako. Kajini ngo gamba. Londako na yewo londa chesagala ngenda kukuba kati yoyo taba democracy. Ndowoza anti no President Museveni yatekawo democracy. Tekawo kulonda. Police egoberere ebintu ngebyo. Eronde abantu balonde. I think Uganda is a democratic country. So it is a democracy. Let everyone have their own opinion. Don't force people to take your opinion. You can only persuade them to come to your side, but don't force them. Ndoza nakaziwe ensonga yeyeyo. Tweyongere yo. Omuchala Rebecca Kadaga. Rebecca Kadaga olunaku olwaleero abadde ajja kufa nga talwerabidde mu bulamu bw'ensi eno. Waliwo amawulire agatambudde ku mukutu gya Parliament. Nga waliwo omusajja aleese omutwe gw'omwana omuto ng'agusabise mu wrapping paper ng'ekirabo eri Speaker Kadaga era ng'agenda kiyisaawo akimuwe. Polisi weremeddeko oba security detail ya parliament weremeddeko tulindo kebera chicho gendo kuwa speaker bagendo okugulawo nga mulimu omutwe gw'omwana nga tetunadda ku sitore nti Kadaga abadde agenda kufanga kino takyerabidde okufuna ekirabo tebereza bayinza okuwa ekirabo n'ogamba put it there I'll take it home oba I'll run rapid as I'm driving back home kwa speaker bamuvuga
tebeleza speaker sega adete bakebera natula mu motoka ye nagamba kansumulule ku kirabo kino banda atuka ne waka nagamba kansumulule ku kirabo kino omuntu kye yampa denda be laba wosumulule kirabo nga mulimu omutwe gw'omwana oloza kye kyandizeeko bana Uganda simanyirwa kitu ekyaye okutuuka ku leveyo omutwe gw'omwana kitegeezo ono yasso omuntu yasso omwana innocent baby innocent kid omutwe gulaika gwa myaka ngami nga mukaga musanvu very innocent tali mu politics tali mu ki naye omuntu natula natula magezi ge nasalawo ogamba kanzito omwana ono ntwala omutwe wa speaker kale katugamba omwana yabadde afudde kansaleko omwana omutwe ngutwale wa speaker abantu abamu bana ebikolimo ku nsi kuno ebitali gwawo nga biri kwata n'abaana bammwe n'abooluganda bammwe ku bintu eby'ekisiru ng'ebyo ebyobufuzi saagala bitutuusaawo of course we batwalidde speaker omutwe kitegeeza bya bufuzi kuba sisuubirayo bya ssanyu oba byaki birala bya bufuzi waliwo omusiru eyavaayo n'agamba yakubiddwa emisumaali mu ngalo aba people power ne bamukuba emisumaali mukakofiira ka yero omusiru oyo ne mpulira baamutwala oba mu woteeri oba bwa ne tugamba poliisi eveeyo ekwata oyo yenna eyakikoze kuba guba musango kati wowulira ono aleese mutwe gwa mwana oli yeekuba emisumaali bwe twabuuza nti emisumaali baleeta obukakafu ani yagikubye n'atakuba ku musuuwa n'abula oli basajja mivula avuddeyo mbadde entendeka abayeekera ye mulimu aba people power dip byonna byonna waliwo avuddeyo omusiru omulala mpulira agamba babi babi eyabasasula mbu mpulira waliyo nti mu budde bw'akalulu people power babi yasasudde abantu batemeeteme abantu lwaki politics waffe afuuse waakufiirawo mwalabye mu kamyufu ka NRM NRM primaries waliwo abantu nga bana abaafudde olw'akalulu naye nze kankubuulire bakuwa nnusu lukumi oweyakalulu oba n'obutakuwa oba ne bakuwaayo akatole ka sabbuuni omubaka n'afuna miliyoni 29 buli mwezi katugambe miliyoni 29 nga jjako 10,000 olugula akalulu omuteeka mu paalamenti ssente z'abawadde ziba za myezi emeka bwe kiba ekinene nnyo ziba za myezi gumu oba ebiri naye n'azirirako emyaka 5 kati ebyobufuzi nali nabagamba siyagala kuddamu kukola bya bufuzi olw'ensonga ebyobufuzi bifuuse so stressing ku Uganda ebizibu tulina bingi kyokka ate muyingiddemu ebyobufuzi ebitandise okubeera nga bya mawanga butemu embeera tesanyusa banaye nsaba poliisi enoonye nnyo efuba okulaba ng'ekwata omwami oyo enoonye omulambo omutwe gwe gwasaliddwa ekiwuduwudu ndowooza era tumanye kigendererwa ki ekiri mu kuwa speaker omutwe gw'omwana oyo aba akyali politics oba biba bya busirusiru kuba kati oyo awe njagalira pulezidenti amini oyo aba asaana amasasi ku site sukweye ensi neerabirako naye kati ogenda wulira omutumbaavu ng'oyo bamututte mu kkooti yeeyimiriddwa biki biki kale bamusibye ate batandika otuggyako omusolo nga gumuliisa kibi nnyo kale byebyo poliisi vaayo buli ayogera ekintu ky'obusiru mufo ky'omukweka nti mumuwa platform mawulire akole statement era anoonyerezebweko kyensuubira essaawa eno basajja mivule yandibadde mukwate abadde atendeka abayeekera abasiru abeekuba emisumaali bandireese ne batubuulira ani abakuba emisumaali nawo nga bakwate ono w'omutwe naye alina kuba mukwate annyonnyole omutwe ani yagumutumye era yagwazze gutya okutuuka awo mwana ki gwe baasazeeko omutwe waliwo n'omutumbaavu awo agambye nti babi yabasasudde batemeeteme abantu mu biseera by'akalulu oyo naye alina kuba mukwate aleete obukakafu alage n'engeri yasasuddwamu na lwaki aze mu kikolwa ekyo ndowooza ekyo nakyo kibakulya mu nsi lukwe poliisi eveeyo etuyambe ensonga ezo zibe kiriyadi tuleme bulemi nga bannamawulire zoogerako wabula kimanyibwe nti wadde baakusasudde wadde olokose wadde ki vaayo tokola blank statement vaayo obeere accountable for whatever crime or whatever statement you make publicly. It is the final channel. Kankweka video kano. Mjee balikuwa wale wadde final channel.
mwebali kusubscribinga, mwebali kulikinga, mwebali commentinga, mwebali nyo mwebali jidala kwa gala channel and final channel nge kuweza nerunga bulijjo nerumwana gwa singo kola chama nyo tuweleza maulira malungi agesibika mwana oli wakabi nyo tukwagala nyo amanya kange bamutanda bukera mulini nga nsinzije wano Dubai tumira ku mama wange nasije Lolita, Flavia, Jonah, Faye, Najinda, Mama, Bati, Tata, Vanessa. N'abantu beka jansi mwena mwena mba tumide kwenye ramba agala nyo. Ndi mba sabi chindu chimu like nge channel eno wajaje final channel. Mji like nge, mji subscribe nge, mji share nge, atira mkomenti nge. Mwana ye channel nungi mjaje agala, eweleza maulida amalungi, amaulida agale tesanyo. Mwana ye mjaje agala kubaya akavinyo. Nere big up mwana. Mba agala nyo, ila mba tumide nyo. Mwaka mabanku mbidi. Gwewe na ainaka video kwa mwenye kwa kansi nikilano kuda final channel chintichiri very simple. Ogena hali ku Facebook da final channel respelled DA. Echigambo final muluzungu ne channel muluzungu 256. Nogena kwa about nono nyake nambe ya warido. Ba Airtel 0705-8807. Ebilizi jewali. Oriangamba watching superinga DA. Superinga DA kuba chemanywe na gamba the final channel mwenye agenda ku THE. Katingamba DA. Final muluzungu ne chano muluzungu obengo sobolo kumbeleza tubideko mwenda mwenda abali ku final chano erane mbasabo kusubscribinga no commentinga no kulaba video paka ibunagwayo netaga watch time eyo enzo kunyambako kufuna awadi ya YouTube omwaka guno jina basaba noza with that I can call it a day. It is the final channel that I set SPV graphics. I'm out.